Balamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Ab'emikwano, Mukama yeebale atutuusiza n'olunaku olwaleero. Yeebale atukuuma, atulabirira, atabongoota ate nga teyeebaka. Twagala omuddiza ekitiibwa n'olunaku lwaleero kubanga ekisa kye kibeera kipya buli ku makya. Buli lunaku ekisa kya Mukama kibeera kijja. Y'ensonga lwaki mukwano gwange tolina kuggwaamu maanyi kubanga kyotaafunye jjo Katonda kyotaafunye jjo Katonda agenda kikukolera olwaleero. Mukama akumpeera omukisa, Mukama akunjagalire. Katonda omulungi, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Taata tukwebaza, tukugulumiza era tukuwa ekitiibwa. Mukama tukwebaza n'olunaku lwaleero ssebo. Tukwebaza olw'obukuumi, tukwebaza olw'obugabirizi. Tukwebaza Katonda waffe olw'omukwano omungi gw'olina gye tuli. Tukwebaza Katonda waffe gwasonyiwa obutali butuukirivu waffe Mukama. Tukusobya n'osonyiwa, ne tukutawaanya Mukama Kitange n'osaasira. Mukama Kitange oli mulungi, Taata oli mwesigwa Mukama. Tuva tuwanika emikono gyaffe Mukama, nga twongera okukoowoola Mukama. Tugamba ofuge, olokole era owonye. Tusaba Katonda waffe n'ekisa kyo ekibeera ekijja buli lunaku. N'olwaleero kikole. Kibeeko abakazi bekitaasa, kibeeko abasajja bekitaasa, kibeeko emirimu gyekituukiriza, kibeeko Katonda waffe obulokozi bwe kireeta Kabaka w'abakabaka, kireete essanyu n'obujulizi mu bulamu bwaffe na mu buli byaffe byonna. Weegulumize Yesu era weeraga ekitiibwa ky'Omukama. Taata nga tugenda okugabana ekigambo kyaffe olunaku lwaleero, tusaba omwoyo w'amagezi ake mu bulamu bwaffe, omwoyo omutukuvu ow'okumanya ake mu bulamu bwa buli kinnoomu. Afuge Mukama, omwoyo omutukuvu afuge mu byonna bye tugenda okwogera olunaku lwaleero, afuge mu bigambo byaffe Mukama. Kubeera bigambo byaffe wabula kibeere ekigambo kyo ekirokolera ekiwonya Mukama. Omwoyo omutukuvu ng'akirimu ngenda okubuulira ekigambo kino Mukama, leka akamwa kange omwoyo omutukuvu akawambe n'okumanya kwange nneme kwogera nga nze Teddy, wabula njogere olw'omwoyo era olw'ekigambo kyo. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye. Amen. Mukama mulungi era Mukama mwesigwa. Weebale n'olunaku lwaleero, weebale okusigala nga owuliriza ekigambo kya Katonda okuva mu Word of Salvation Ministries ng'akikutuusaako bamuyita Pastor Teddy Naluswa Jingo omu bw'ati okuva mu Word of Salvation. Mukama abampeera omukisa, Mukama abanjagalire. Mbadde nkusaba otaaginge munno naye oba oshare munno naye asobola okuwulira ekigambo kya Katonda. Mukama abampeera omukisa. Ate mwebale mmwe abakoowoola bannammwe ddala ku peegi. Mulaba Linda Rose akoowoola banne. Weebale omulimu ogwo gw'okoze. Mwebale olw'omulimu omulungi gwe mukola ogw'okusharinga peegi ne tuwulira ekigambo kya Katonda. Mukama abanjagalire, Mukama abansanyusize. N'olunaku lwaleero lunaku lupya naye ekigambo kya Katonda era kibeera kipya. Kale tugenda kubikkula wano mu Yeremiya essula ya 29 era tukyali mu njiri yaffe eya Yeremiya essula 29 olunyiriri okutandika ku lw'omwenda okukkirira wansi. Egamba bweti Yeremiya 29 tutandikira ku lunyiriri olw'omwenda paka ku 14 tukoma. Egamba bweti nti kubanga babalagulira mu linnya lyange eby'obulimba sibatumanga, bw'ayogera Mukama. Kubanga bw'ati bw'ayogera Mukama nti emyaka bwe girituukirira Babiloni ndibajjira ne ntuukirira muli ekigambo kyange ekirungi nga mbakomyawo mu kifo kino kubanga mmanyi ebirowoozo by'endowooza gye muli, bw'ayogera Mukama. Ebirowoozo by'emirembe so si bya bubi, okubawa okusuubira enkomerero yammwe ey'oluvannyuma. Era mulinkaabira era muligenda ne munsaba nange ndiwulira, era mulinnoonya ne mundaba. Bwe mulyenneekenneenyamu n'omutima gwammwe gwonna nange mulindaba, bw'ayogera Mukama. Era ndikyusa nate
obusibe bwammwe ne mbakuŋŋaanya okubajja mu mawanga gonna ne mu bifo byonna gye nabagobera bw'ayogera Mukama. Era ndibakomyawo mu kifo kino gye nabajja okubatwaza okuba abasibe. Mukama waffe mulungi, Mukama waffe yezibe. Tubadde tusoma mu Yeremiya essula ya 29 okutandikira ku lw'omwenda okukkirira. Agambye nti baabalagulira mu linnya lyange eby'obulimba. N'agamba naye tabatumanga. Abatulagula mu linnya lya Mukama eby'obulimba, Katonda agamba tabatumanga. Twagabanya ekigambo kya Katonda nga tulaga nti no abantu bagenda ne balagula, abantu bagenda ne boogera. Omuntu akusangaawo n'akwogerako ekigambo akulemererwa. Ewunyisa ku bigambo by'abantu, abantu abasinga nnamba esinga ayagala akugamba nga kyakulemererwa. Kulemererwa kugamba okuva mu buto okula owulira nga buli lwakugamba akugamba kulemererwa. Ekisinga okwewuunyisa nti abazadde bamaama bataata atuula nawe naye nga buli direction gyamuteeka amulaga kulemererwa kwokka. Ne weebuuza mererwa gwe bw'obanga walemererwa omwana mu encouraging nti ye ageera bulungi. Omwana mu encouraging omugambe gwe ogenda kubeera n'omukisa, ogenda kubeera bulungi. Ebigambo ebigambo bwe bityo bikwata ne bimulemesa n'abeera ng'akula bwe kulemererwa, era naye yalemererwa bw'ati. Otunuulira taata wa Dawudi. Taata wa Dawudi naye yakwata Dawudi n'abeera nga amulaba ttale kugenda eyo ku ttale. Jjo nabagambye n'olwayo mbagamba nti abantu ab'amaanyi ensi tesobola kubategeera. Omuntu mu nsi, omuntu ow'amaanyi atandika mpola. Omuntu ow'amaanyi tatandikira waggulu, omuntu ow'amaanyi atandikira wansi. Ojja otunuulira ne bw'oguba nga muti nga gwakula gutya nga munene gutya, tegwatondebwa bwe gutyo, wabula kaali kasigo bwe kati, akasigo akatimye ennyo ne kagwa. Kati ojja olabe kalitunsi, kubanga ffe waffe twali balimi ba kalitunsi. Mama wange yalinga asimba nnyo kalitunsi. Kati nga neewuunyanga nti kalitunsi mwava kabeera nga akasigo katini nnyo nnyo bwe kati nga kalinganga enfuufu, kalinganga akaweka oba kaakalo n'akalo kanene. Naye nga bwe babukwata ne babuyiwa mu nursery bed, ne babuyiwa. Bwe bamala okubuyiwa bugenda buvaayo, ogenda okulaba nga kafuusa akati, akantu akadde akatini, ogenda okulaba nga kafuusa akati. Ogenda bwe mubukakwata ne mukakuula then ne mubujja mu nursery ne mubutandika obusimba, ogenda okulaba wayitawo emyaka nga muti munene, naye nga akasigo akakasimba kaali katonde bwe kati. Kati kyenkugambira nti oyinza okuba nga weeraba nti entandikwayo ntono, oyinza okulaba nga weeraba ng'omutini, n'abalala bonna bajerega obusobozi bwo, naye gwe weetunuulire nti ogenda kuvaamu omuntu ow'amaanyi. Nakugambye eggulo nti abantu ab'amaanyi ensi tesobola kubategeera nti amaanyi paka lwemulabako. Abatunuuliranga Yesu ng'ali muki? Batunuliranga Yesu ng'ali wa Yusufu omubazi, era babajereganga n'obajerega. Bwe yatandika minisitule ye, Yesu bwe yatandika okubuulira ekigambo kya Katonda mu Galiraaya, ne beebuuza ne bagamba oyo
oyo gwe tumanyi oyo ne bannyina bali wali simanya bani ne batandika oboogera amanya ne baganda be ne boogera amanya n'ekitaawe ne bamwogera kitaawe ono athire father Yusuf ne Mary boogera ne bagamba abo ababazi nga bamanyi nti omubazi avaamu ki. Lunaku lumu Yesu yali abuulira enjiri nga atandise okubuulira enjiri ne wabeerawo abamu be yasisinkana abaafuuka abayigirizwa be ne baga omu n'adduka bwe yasanga omusajja bamuyita Nathanayiri naye yafuuka omuyigirizwa we oluvannyuma n'agamba ndabye Kristo ndabye yafukibwako amafuta njogedde naye. Nathanayiri n'amubuuza nti omusanzeewa n'amugamba e Nazareti. N'amubuuza Nazareti wayinza okubeerayo akalungi nga ekibuga ky'e Nazareti bakivaako dda bamanyi teriyo kalungi wabeerayo babazzi walibeerayo babeera eyo. Kati omusajja n'abuuza Nathanayiri nti no e Nazareti wayinza okubeerayo akalungi nga tebasuubira nti e Nazareti wayinza okubeerayo akalungi. Ne basebo ne bannyabo mu butono bwo Katonda mwagenda okwegulumiririza kubanga ekituufu kiri nti Katonda tayagala b'amaanyi. Katonda begamba nti yalonda ebinafu akwase abagezigezi ensonyi. Yalonda ebinafu akwase abagezigezi n'ab'amaanyi ensonyi. Kati Katonda tayagala maanyi go. Katonda ayagala akwagala n'obunafu bwo bukasojja eri Katonda n'obunafu bwo. Katonda kyayagala ekyo yalyoka akukolemu omulimu. Kyovula nti bwe yatandika ministry teyagitwala mu lubiri, yagitwala eno ku lubalama lw'ennyanja n'asangayo ba Peetero abaali. Bwe yabasanga ba Peetero abaali abavubi n'agamba Peetero nti yita nange ndi kufuula omuvubi w'abantu. Peetero yali muvubi, yali fisherman. Naye n'amugamba nti yita nange ndi kufuula omuvubi w'abantu. Kati Katonda tayagala nti kubanga olina amaanyi mangi. Katonda ayagala ggwe bw'omala okujja yakufuula ekyayagala obeere. Mukama mulungi era Mukama mwesigwa. Kati kyenkugambira nti tokkiriza bigambo by'abantu. Eggulo twakomye nga nkugamba nti abantu banafuya nnyo mu nsi. Ebigambo by'abantu binafuya mu nsi, binafuya nnyo. Omuntu agenda omulenzi agenda n'akwana omuwala n'amulaga nti amwaga naye ate bw'amuyiwa n'amulekawo omuwala atandika okwejjusa n'agamba ndabika ndi mubi, ndabika ndi mukyamu, ndabika kakati olukuva n'olwo ogenda okuwulira omuwala nga tekyayagala byakufumbirwa, tekyayagala ki. Nze omukyalo omu yajja mu office nga azze for counseling n'angamba myaka giyiseewo myaka mingi Bativale yasooka myaka mingi yajja n'angamba nkubuulire njagala kunsabira nsobole okufuna ssente mbeere bulungi mperere abaana bange. Yali alina abaana 3 n'angamba ayagala kufuna ssente abeere bulungi awerere abaana be. Omwami yali yamulekawo n'agenda ne mugamba n'angamba yangamba n'omwami yamulekawo n'okuwasa n'awasa. Ne mugamba it's okay. Mukyala ne mugamba kakati gwe mwali temugattibwanga nti ye. Ne mugamba kati lwaki tokkiriza nti nosobola okufuna omwami omulala. In fact nemusabira byayagala. Yangamba ayagala omulimu a good paying job asobole okuba nti ayimirizaawo abaana be abasasulira school fees naye abeere bulungi. Ne tusaba bwe twamala okusaba ne tutula ne twogeramu. Ne mugamba nti kakati gwe oli yagenda kati gwe oyagala ki? N'angamba byantama sikyayagala biki. Ne mugamba osobola okuddamu akirimu ki n'owangula. N'angamba nedda biki. Ne mugamba naye nga bozza okusaba essaala
nga bw'ozze ng'oyagala essaala nze ngenda kukikusabira. N'agamba kale Musumba saba naye mbadde sikyagala. Ne mugamba kale ne musabira. Wayitawo ndoozi emyaka ng'ebiri najja nga musanyufu. N'agamba Musumba saakuyita ku mbaga wandyako ebbaga. N'agamba saakuyita munnange kolera South Africa nafuna omuntu kwegambye naterako story ne mugamba ojjukira ng'ongamba toyagala. N'agamba munnange naye kaakati ndi musanyufu era kati ebintu ebifaanagana bityo. Kakati bw'obanga wali ovuga emmotoka nefuna akabenje oba nesaanawo yonna neggwawo, kyogamba watamu emmotoka tokyaddamu kuvuga mmotoka kubanga emmotoka gye wali ovuga oba gye wasooka okugula yafuna akabenje neggwawo. Nedda naye omukyala namulwizoninga ne mugamba kati bw'ovuga nti ye ti emmotoka ye efuna akabenje neggwawo, bw'ofuna ssente tosobola kuddamu kufuna oba insurance bwekuwa emmotoka bwekusasula neofuna emmotoka endala tosobola kuddamu kuvugako ye nti nvuga. Ne mugamba kati wamanya nti kaali kabenje kakati ogenda kuddamu ofuna emmotoka nti ye kati nga bw'osobola okuddamu ofuna emmotoka osobola okuddamu n'ofuna n'omwami bulungi. Nago omukyala oluvannyuma lw'emyaka ng'ebiri oba egyali ebiri oba esatu nadda nampa obujulizi bambi nensanyuka. Naye Mukama mulungi. Kati mbadde njogera naawe eyaggwamu amaanyi gwe baalagula ebigambo. Katonda agambye nti sibatumanga. Katonda tabatumanga. Bonna abaayogera obubi ku bulamu bwo Katonda agamba nti tabatumanga. Bonna abakwogerera obubi ng'oli mu akeedi Katonda agamba tabatumanga. Basebo ne bannyabo ekigambo kya Katonda ky'oba oteeka mu bulamu bwo kubanga kyo kiramu kikozi kisala okusinga ekitala eky'obwogi obubiri kya obusomyo n'ennyama ekigambo kya Katonda. Kati Katonda agamba nti kubanga bw'ati Mukama nti emyaka 7 bwe girituukirira Babilooni ndibajjira ne ntuukiriza ekigambo kyange ekirungi nga mbakomyawo mu kifo kino. Kubanga manyi ebirowoozo by'endowooza gye muli bw'ayogera Mukama, ebirowoozo eby'emirembe so si bya bubi, bawo okusuubira enkomerero yammwe ey'oluvannyuma. Era mulinkaabira era muligenda ne munsaba nange ndiwulira, era mulinnoonya ne mulaba. Bwe mulinneekenneenya n'omutima gwammwe gwonna nange mulindaba bw'ayogera Mukama, era ndikyate obusibe bwammwe ne mbakuŋŋaanya okubaggya mu mawanga gonna ne mu bifo byonna gye nabagobera bw'ayogera. Era ndibakomyawo mu kifo kino gye nabajja okubatwaza okuba abasibe. Olunyiriri luno olugamba 12 olugamba nti Yeremiya 29 olunyiriri luno 12 lugamba nti era mulinkaabira era muligenda ne munsaba nange ndiwulira. Bayibuli egambye nti era mulinkaabira. Naye bw'osoma mu luno olw'ekumi egamba nti emyaka 7 bwe girituukirira ebintu bya Mukama basebo ne bannya bandaba era bampuliriza bibeeramu okugumiikiriza. Ebintu bya Mukama bibeeramu okugumiikiriza. Dawudi ayogera mu Zabbuli 40 Zabbuli 40 Zabbuli Psalms 40 Zabbuli 40 essura 40 Psalms 40 okuva ku verse 1 okutuuka ku 4 tugenda kugisoma. Zabbuli 40 okuva ku lunyiriri olusooka paka ku lwokuna agamba bw'ati nti nalindirira Mukama n'okugumiikiriza, nantegera okutu nampulira okukaaba kwange. Wawulidde waliwo yagambye mu 12 nti era mulinkaabira. Eri akaabirira Mukama n'atamutegera kutu. Teri akaabirira Mukama
Mukama n'atamuwulira. Wulira Dawudi bw'agambye nti nalindirira Mukama n'okugumiikiriza. Okugumiikiriza kuli kwe nakugambye nti ebintu bya Mukama bibeeramu okugumiikiriza. Ebintu bya Mukama si byakubuuka bubuusi, ate ebintu bya Mukama si byakwesooka. Ogenda kulwesooka Haliya nti eyo Haliya yange, eyo yadda. Ogenda kuyita mu stages paka lw'onoogifuna. Ebintu bya Katonda si byakupapa, ate si Katonda tapapa, takeerewa, takeera, wabula akolera mu budde. Togenda kupapya Katonda akuwe mwami, togenda kupapya Katonda akuwa mukyala, togenda kupapya Katonda akuwa mulimu, togenda kupapya Katonda akuwa promotion. Tapapa, takeera, takeerewa, wabula aleeta mu budde. Kati olina okugumiikiriza muwala gwe, mulenzi gwe, olina okugumiikiriza. Beeyambala okugumiikiriza mu mutima, beera n'okukkiriza nti ne bwe ginaba myaka emeka ngenda kituukako kye neetaaga, Katonda agenda kukimpa. Wulira Dawudi bw'agamba nti nalindirira Mukama n'okugumiikiriza, n'antegera okutu, n'ampulira okukaaba kwange, era n'anzija mu bunnya obw'okuzikirira mu bitositosi, n'ateeka ebigere byange ku lwazi, n'anyweza okugenda kwange, era n'oluyimba olujja aluusiza mu kamwa kange, kwe kutendeka Katonda waffe. Bangi abanaalabanga ne batya ne beesiga aweesa omuntu atabasaamu ekitiibwa, ab'amalala newankubadde abakyamira mu bulimba. Owulira agambye nti nalindirira Mukama n'okugumiikiriza, n'antegera okutu, n'awulira okukaaba kwange. Dawudi yagumiikirizanga akaaba, yagumiikirizanga asaba, yagumiikirizanga abuulira Mukama ensonga ze. Basebo ne bannyabo teri musajja newankubadde omukazi eyagumiikiriza mu maaso ga Katonda nga bw'amukaabirira. Teri musajja newankubadde omukazi kugambye yagumiikiriza mu maaso ga Katonda nga bw'amukaabirira n'aviiramu awo. Tosobola kunoonya Mukama n'oviiramu awo. Yagamba sikangako zadde lya Yakobo kunoonyeza bwereere. Tetugenda kunoonyeza Mukama bwereere. Tosobola kunoonyeza Katonda n'oviiramu awo. Tosobola kunoonya Katonda n'oviiramu awo. Dawudi agambye nti nalindirira Mukama n'okugumiikiriza. Agambye ebintu bya Katonda bibeeramu okugumiikiriza, bibeeramu okugumiikiriza gwe, bibeeramu okugumiikiriza mulenzi gwe, gumiikiriza buli kimu ogenda kifuna naye okugumiikiriza kiba oyo. Okugumiikiriza kye kimu ku biba omwoyo, okulindirira n'okugumiikiriza nga topapa, ng'okkakanye ng'olindirira newankubadde ng'enjala naye ng'olindirira, newankubadde Kabakuuku yagamba nalindirira Mukama nemuli. Bwe yamulinda Kabakuuku, bwe yamulinda Mukama n'amugamba genda owandiike okwolesebwa. Dawudi alindirira Mukama n'okugumiikiriza, n'antegera okutu, n'okukaaba kwange. Amulindirira paka bwe yamulaba. Okugumiikiriza, okulindirira kukulu nnyo mu bulamu bw'omulokole. Okulindirira n'okugumiikiriza kukulu nnyo mu bulamu bw'omwana w'omuntu. Kankubuulire, abantu bangi abalemererwa gwe basirega, omwami we agenda kujja, mukyala we agenda kujja, obujulizi bwo bugenda kutuuka. Gumiikiriza. Dawudi alindirira Mukama, namulindirira
n'omulerera Mukama n'agiramu awo yantegera okutu buli lw'omulitega okutu n'akaabako n'awulira amaziga go eyo yonna muwala gwali eyo mulenzi gwali eyo gumiikiriza ebirungi abaganda babaga nti ebirungi biva mu mwerezeemu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu agambye nti n'azijja mu bunnya obw'okuzikirira yamujja mu bunnya obw'okuzikirira nalaba Katonda nga ajja Yusufu mu bunnya obw'okuzikirira Dawudi si ye yekka si ye yava mu bunnya obw'okuzikirira wabula ne Yusufu yava mu bunnya obw'okuzikirira mu bunnya obw'okuzikirira n'anyweza ebigere bye bwanyweza ebigere byo amazima gennyini tewaliwo kigenda kusagaasaganya Katonda yanyweza ebigere bya Dawudi paka bwe yamunyweza n'amutambuza paka mu lubiri Katonda bw'aba akunywezezza aba alina gy'akutwala buli nnaku enkya n'eggulo nsiiba mbagamba nti Katonda tasobola kutwala kukujja Misiri kusuula mu ddungu ekyo mbadde nkusaba ekiŋambire neighbawo nti Katonda tasobola kunzija Misiri ate n'ansuula mu ddungu Katonda tasobola kujja Misiri ate n'akusuula mu ddungu muwala gwe gwe njogera nawe oba mulenzi gwe gwe njogera nawe oyinza okuba ng'olina eddungu mw'oli wava mu Misiri walokoka wava mu biduula wava mu ndo wava mu kukuula wava mu byonna mu masabo wagaleka ne kati ng'olina eddungu mw'oyita Katonda tagenda kusuula mu ddungu eryo Katonda agenda kutwala mu nsi ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki basebo ne bannyabo waliwo Katonda ebifo byaffe bye yateekateeka naye ku bifo ebyo okubituukamu wabeerawo okugumiikiriza eddungu liba ddene eddungu libeeramu ebikemo eddungu si lyangu lyakuyitamu naye bw'ogumiikiriza bw'olindirira eddungu awabadde obuzibuzibu awabadde ebitositosi Katonda akukwata n'akugjamu mpola mpola n'akwebuusiza n'akulwazi ate n'amala n'anyweza amagenda go n'anyweza ebigere byo n'anyweza amagenda go mpola mpola n'oyingira mu bujulizi bwe Dawudi agamba nti nalindirira Mukama n'okugumiikiriza ono omusajja gwe twogerako Dawudi yali musajja wa Katonda yali mukwano gwa Katonda era Katonda bwe yali agamba Samwiri yamugamba nti neerondedde kabaka ayina omutima ng'ogwange yagamba yeerondedde kabaka omutima era yamugamba nti naye Samwiri olikomya ddi okukaabira Sawulo namugoba dda nze neerondedde kabaka ayina omutima ng'ogwange naye tolowooza nti yali yeerondedde Dawudi tolowooza nti yayita mu byangu teyayita mu byangu basebo ne bannyabo abawanguzi tebayita mu byangu wabeerawo bigoliyasi bye tulina okumegga waliwo amalugu n'empologoma bye tulina okutta ate bw'obanga tonnaba kutta ekiwologoma ekyo ekyekisiraani kyewammwe tosobola kuwangula oyina okugumiikiriza oyina okwambala amaanyi nti ne bwe buli baddi ekiwologoma ogenda kitta nti ne bwe buli baddi kigoliyasi ogenda kitemako omutwe
bassebwe ne bannyabo obuwanguzi bwaffe tetuzirika obuwanguzi bwaffe tetuzirika. Dawudi agambye nalindirira Mukama n'okugumiikiriza, nalindirira Mukama n'okugumiikiriza, nantegera okutu n'awulira okukaaba kwange. Bayibuli egamba nti n'awulira okukaaba kwe. Yagambye Yeremiya 29:12 n'agamba nti era muligenda ne munsaba era mulinkaabirira nange ndibawulira. Bassebo ne bannyabo tunyiikire okukaabirira Katonda, tunyiikire okukaabirira omutonzi waffe, tunyiikire okumutegeezanga ensonga zaffe. Katonda waffe awulira, agamba nti eyatonda okutu siwulira, eyatonda eriiso siraba. Katonda alaba gookaaba, Katonda awulira ensonga zo z'omubuulira. Katonda aziwulira. Bw'abanga yawulira eza Dawudi yali mu bitositosi, yali mu kujeregebwa. Nakugambye Dawudi ewaabwe tewaliwo yali amulabawo, tewaliwo yali alowooza nti ne mu magye nti asaana, mu magye okubeera nti ofiisa mu magye. Ne taata we Yese yali tasobola kiraba nti Dawudi asaana. Buli omu yali amwetoolodde, ne maama we yennyini yali talaba nti Dawudi asaana okubeera mu magye. Naye nga Katonda tamulaba nga amagye, tamulaba nga munnamagye kyokka, wabula nga Katonda amulaba nga kabaka, nga Katonda amulaba nga ye kabaka wa Isirayiri. Teebereza abantu kye batakusuubira, Katonda akisinzaawo. Abantu batakusuubira gwe kubeera, kasinzaawo. Oli ayinza okuba nga takwagaliza ofiisi eyo, oba ayinza okuba nga takwagaliza position yeyo, naye ng'ate Katonda akulaba ng'ogenda kubeera CEO. Okitegeera kye gamba? Abantu kye batakwagaliza waffe akisinzaawo. Era lekerawo okutunuulira ebigambo by'abantu oba okuwulira ebigambo by'abantu bye bakwogerako n'owulira ennaku. Nedda. Lekerawo okuwulira ennaku olw'ebigambo byonna byonna ebikuzza emabega. Eggulo nabagambye ne kakati mbagamba nti omuntu yenna akuleetera history wo tomuwulirizanga, kubanga Katonda affe yakola ebigere bino nga bitambula bidda bwe biti mu maaso, teyakola bigere kudda mabega. Era omuntu atambula nga adda mabega bagamba abeera musezi, ate gubeera muzimu. Kati sitaani kyobola nga sitaani ye muzimu gwennyini, kubanga gubeera gwagala kuzza mabega. Ni Katonda affe omulimu Katonda affe oba ekigendererwa kya Katonda affe kutambula kuzza maaso. Era yakola amaaso nga gatunula maaso. Oyisa ebintu eby'emabega. Ayogera bw'ati mu Yesaya 4. Olwo olunyiri lwange nnyo. Yesaya 4:3. Yesaya 4:3. Yesaya 4:3 olunyiri lwa 18 ne 19. Egamba nti temujjukira asooka okubaawo, so temulowooza bigambo bya dda. Kyekyo kye nkugambye nti no kati ojjukira ebigambo bya step mother bye yakugamba, ate nga yabigamba emyaka 8 emabega, yabigamba emyaka 10 emabega. Kati buli wojjukira bikuzza emabega. Katonda akugamba nti temujjukira ebyasooka okubaawo, so temulowooza bigambo bya dda. Kuba ndikola ekigambo ekijja. Singa tewaliwo solution, osanga twandirowoozezza nnyo ebigambo ebyasooka okubaawo. Naye olw'okuba waliwo solution, wulira Katonda wakugamba nti biri temubijjukira. Takoma bukomyawo n'agamba nti laba ndikola ekigambo ekijja kaakano kirirabika. Temulikimanya. Ndikuba oluguudo nendeeta emigga mu ddungu. Katonda waffe bw'atyo bw'agamba. Kyekiri enkyaneggulo kyensiba nkugamba nti temujjukira bya dda. History, omuntu yenna akujjukira history wo. Ne bw'oba nga wali weetunda kati nga wabivaamu, ne katayimbwa wali kife nga wabireka, tobijjukira ebyo byayita, wabyenenya ne biggwa.
Mukama asangula ebyonoono byo byonna. Ebyonoono byaffe abisa yino ate lwaki tugende wala yino Isaaya 43:25 agamba nze mwene Isaaya 43 olunyiriri 25 agamba nze mwene nze nzuuyo asangula ebyonoono byo ku lwange nze so sirijjukira bibi byo. Agambye nti nze mwene Katonda agamba ye mwene ye Katonda yennyini asangula ebyonoono byaffe so talijjukira nakujjukiza bye wayitamu bye watambuliramu azilonga ziwabivaamu. Ekintu ekizibu kiri kimu kuba nti n'ogamba nti nowalokoka naye ng'ate tofuuka nga kitonde kijja ekyo kyamutawaana nnyo. Bw'oba nga walokoka olina okuba nti walokoka n'ebibi n'obireka ne bye walinga otambuliramu n'obivaamu. Awo Katonda mugenda agamba nti njijjukiza nno tuteese ffembi leeta ensonga yo olyoke oweebwa obutuukirivu. Kati mbadde neeyongeddeyo nga nsomye 25:26 agamba nze mwene nze asangula ebyonoono byo ku lwange nze so sirijjukira bibi byo. Ate Katonda tasobola kubanga ajjukira ebibi naddala nga wabivaamu. Katonda tagenda kubijjukira. Era lekerawo okwesalira omusango kubanga abantu bangi nnyo abeesalira omusango kale nze nakolanga bwe nti kale nze nakolanga bwe nti. Wakolanga bw'otyo bw'obanga walokoka ne weenenya ebibi byo n'obivaamu oli wa ddembe. Katonda tagenda kubijjukira. Agambe siribijjukira bibi byo. N'agamba kati 26 tinjijjukiza tuwoze ffembi leeta ensonga yo olyoke oweebwa obutuukirivu. Owulira leeta ensonga yo olyoke oweebwe obutuukirivu. Naye kyantuta mu Isaaya 43 nagenze mu Isaaya 43 olunyiriri 18 ne 19 agamba nti nze mwene nze nzuuyo asangula ebyonoono byo. Isaaya 43:18 agamba nti temujjukiranga ebyasooka okubaawo so temulowooza bigambo byadda. Ebyedda bisiba, ebigambo ebyedda bizza emabega, ebigambo ebyedda bikwata omuntu ne bimulemesa okweyongera mu maaso. Kubanga singa Yesu yatunuulira nti kitaawe mubazi yandibadde tabeera mulokozi wa nsi eno. Singa Yesu yatunuulira gye yazaalibwa mu kiraalo ky'ente mu busa yandibadde singa bye yatunuulira ebyo ebifaanagana bwe bityo. Ogamba Yesu yali ntino embeera yo gye wazaalibwamu si ensonga basebo banya Katonda pulaani za Mukama zaabuza tezibeera ng'ez'abaana b'abantu. Ebintu akkiriza abaana ba Katonda tetulaba by sight but tetutambula by sight naye tutambula by faith. Tetutambulira wano bye tulabako wabula tutambula lwakukkiriza. Era Dawudi kyeyava agamba nti newankubadde nga ntambulira mu kisiikirize eky'olumbe kubanga ekisiikirize eky'olumbe kyekyali kirabika. Kati Dawudi yagamba nti newankubadde nga ntambulira mu kisiikirize eky'olumbe siritya kabi konna. Olaba yabuusa bye yali alaba nakkiriza Katonda nti Katonda ye mulwanyi we. Basebo ne bannyabo tubuuse amaaso gaffe bye tulaba. Tubuuse amaaso gaffe bye tulaba ate twerabire bye baatwogerako ne bye baatulagula. Twerabire bye twakuliramu. Kubanga ekigambo kimu kyakusiba paka kati muwala gwe kyakusiba paka kati mulenzi gwe walema okutereera kubanga ogenda ogamba nti step mother wange yanjogerako bwati anti senga wange yaŋŋamba bwati anti taata wange
anti neighbor affe yakola bwati, anti munnange ekika kyange kubanga nalokoka bakola bwe bati. Ebyo bireke emabega, temujjukira byasooka kubaawo. Waliwo ebintu ebisooka okubaawo. Waliwo buli omu alina entandikwaye. Si buli omu entandikwaye ennungi nnyo, batono nnyo, namba nnyo abakulira ku chips and chicken. Naye mu kiseera kino ate osanga abakulira ku chips and chicken nga tebasobola na kugaba mmere. Ate n'osanga ku bana abakulira ku kimmonde nga te be baliisa abanaku, nga te be bagaba emmere, nga be bagaba emirimu. Mbadde ntegeeza omanyi gwe oyinza okuba nga okitegedde bubi nga njogera bakulira ku chips and chicken nga tebasobola kugaba mmere. Kyentegeeza nga bakula bulungi, bakulira mu maka ga kigagga naye nga tebasobola kugaba mirimu. Naye ng'oli yakulira ku kimmonde ng'ate yagabe kati kankubulye mukwano gwange mpuliriza era mukwano gwange ndaba, lekera okulowooza ebyedda. Katonda agambe nti tuligenda ne tumusaba, tugenda kumusaba, tugenda kumukaabirira, agenda twanukula. Dawudi yagamba nti nalindirira Mukama n'okugumiikiriza. Namulindirira n'okugumiikiriza, n'awulira okukaaba kwange. Katonda awulira okukaaba kwaffe. Era tolowooza nga nti nno nsabye n'ensiiba, nsiibidde bwerere, nsiibira bwe, tosiibirangako bwerere. Buli ssaala yo gye wali otere, buli kigambo kyo kye wali opresenti ga Katonda, buli kigambo kyo kye wali otadde maaso ga Katonda, buli nsonga yo gye wali otadde maaso ga Katonda, Katonda tagenda kugyerabira. Katonda agiwulira era tagenda kugyerabira, naye mu budde obutuufu agenda gyanukula. Wulira bw'agamba, ayogera wano mu bikolwa by'abatume, mu bikolwa by'abatume, ndowooza era ze zigenda okusembayo. Obudde bwaffe bukyali. Bikolwa by'abatume essula ya 10. Ebikolwa by'abatume essula ya 10. The book of Acts chapter 10. Egamba bweti. Bikolwa by'abatume essula 10. Agamba nti waliwo omusajja mu Kaisaliya erinnya lye Kornelio, omwami w'ekitongole ekyayitibwanga ekya Italiyano, omwegendereza atya Katonda awamu n'ennyumba ye yonna, eyagabanga ebintu ebingi mu bantu, n'asabanga Katonda ennaku zonna. Owulira, musajja ono Bayibuli egamba nti yali mwegendereza, ate nno yali mukulu wa kitongole, yali musajja mujaasi, naye nga mwegendereza nnyo, atya Katonda, agaba ebintu bye mu bantu. Owulira, n'asabanga Katonda ennaku ze zonna. Oyo n'alaba mu kwolesebwa mu lwatu nga ku ssaawa ey'omwenda ey'emisana, malayika wa Katonda n'amuyingirira ng'agamba nti Kornelio, n'amwekaliriza amaaso n'atya, n'agamba nti kiki mukama wange? N'amugamba nti okusa n'okugabako birinnye okujjukiza mu maaso ga Katonda. Era owulira katukoma tukome kusula eyo ku gundi ku lunyiriri olwokuna. Agambye nti malayika wa Mukama najja. Omusajja ono yakolanga ekintu kino, yagabanga, yalina ekisa, yatambulanga nga mwegendereza mu bantu ate ng'agaba mu maaso ga Katonda. Omusajja ono teyalina amalala. Omanyi amalala gakulemberwa ekigwo, amalala gakuba ekigwo. Ono omusajja yali mukulu nnyo wa mu kitongole naye nga ayagala Katonda era ng'atambulira mu Katonda. Kati ng'asaba, Bayibuli egamba nti era buli lunaku yasabanga Katonda, buli lunaku yasabanga Katonda. Kyekyo nkugamba nti tokoowa kusaba Katonda, tokoowa kwegayirira mu maaso ga Katonda. Olunaku lumu malayika najja, tusoma Acts essula ya 10, essula ya 10, nti olunaku olunyiri olwokusatu, nti oyo n'alaba mu kwolesebwa mu lwatu nga mu ssaawa ey'omwenda
ey'emisana malayika wa Mukama ng'amuyingirira ng'amugamba nti Koruneriyo, n'amwekaliriza amaaso n'atya, n'agamba nti kiki mukama wange? N'amugamba nti okusaba kwo n'okugaba kwo birinnye okujjukiza mu maaso ga Katonda. Okusaba kwe n'okugaba kwe birinnye okujjukiza mu maaso ga Katonda. Era bw'obanga oyina w'oli ng'olaba waliwo omukwano gw'atayina naddala mu kaseera kano aka lockdown, muwe ku kyoyina. Ne bw'obanga oyina katono, akatono ako Katonda akabala, tolowooza nti okasudde busuuzi. Akatono ako koyina Katonda akabala era kagenda kukola enjawulo mu maaso ga Katonda. Bayibuli egambye nti ono omusajja yagabanga n'okusaba ng'asaba, n'okutambula obulungi ng'atambula bulungi. Ebintu buli kyokola kyonna mu maaso ga Katonda, buli kyokola kyonna mu maaso ga Katonda kikola enjawulo. Kasita obeera ng'okikozesa ng'okikoledde mu mutima omulungi, kasita obeera ng'okikoledde mu mutima ogw'okwagala, buli kyokola mu nsi muno ne bw'oba ogabye kagatto, tobeeranga n'engatto ennyingi naye nga munno omulaba talina. Mu kkanisa ekyokwewuunyisa ekingi tugenda ne tulaba mu bizimbe mwe tusinziza, omuntu agenda n'alaba munne nga talina oba olugoye lwa munne lulimu ekituli, n'atandika kumugeya mulabye gundi anti akagoye kaako katandise omukutugira mu ku mugongo. Wamulabye mukwano gwange anti kino ne kino ne kino. Nedda, tetukolanga bwe tutyo. Bw'olaba munno nga akagoye katandise okutukira ku mugongo, bw'oba osobola mugulire olugoye, muwe engatto, ensawo gimuwe, ate tomuwa kivundu. Waliwo abalala abaleeta ebivundu, owulira waliwo ebiseera bituuka nti byakugaba naye oli n'aleeta ekivundu. Nze nabirabanga, oli n'aleeta ekintu, n'aleeta ensawo ng'ejjudde n'ebiyenje, agenda kugaba n'aleeta engatto nga neeguddemu ekituli bweti nga yafuuka fiishi n'amazzi gagiyingiramu omuntu bw'aba ajambadde. Kati ekyo ogaba ki? Ekyo kirema, ekyo kyogaba kirema. Ate saddaaka ennema mu maaso ga Katonda, Katonda tagyagala. Katonda ayagala saddaaka naawe n'otunira ti akagatto kange kano ngambadde nkaagala, naye n'okakwata n'okamuwa nga tekali mu kituli. Mukama abampeera omukisa. Kati Bayibuli egamba bweti nti Koruneriyo yali musajja mugabi ng'ate asaba, ng'ate yatambula yeegendereza mu maaso ga Katonda, nga taliiko bbala. Katonda n'amutumira malayika n'amugamba okusaba kwo n'okugaba kwo birinnye okujjukiza mu maaso ga Katonda. Mbasebo ne banyabo nkugambye buli kye tukola mu maaso ga Katonda kuba kujjukiza. Nkugambye nti tewaliwo ssaala Katonda gy'asuula mu kasasi. Buli kigambo kyonna ky'oyogera mu maaso ga Katonda, buli maziga gonna g'okaaba mu maaso ga Katonda, olunaku lumu gagenda kwanukulwa. Ddamu amaanyi, kakkana ogume omwoyo. Katonda akulaba era akumanyi. Erinnya lyo liwandiikiddwa mu kibatu kye. Akumanyi erinnya eyakutonda ng'alina pulaani ennungi eri obulamu bwo. Yakutonda ng'alina ebirowoozo ebirungi eby'okuwangula. Agamba nti si birowoozo bya bubi. Agamba mmanyi, Olw'ekumi Yeremiya 29:12, manya Olw'ekumi Yeremiya 29:11, ti kubanga mmanyi ebirowoozo by'endowooza gye muli, ebirowoozo byalowooza gye tuli, ebirowoozo byalowooza ebirungi okutuwa enkomerero yaffe ey'emirembe, ey'oluvannyuma ey'emirembe. Si birowoozo bya bubi, si bubi, si kubonaabona, wabula kuwangula. Si nnaku, si maziga, wabula ssanyu na bujulizi. Ebirowoozo by'ayina gye tuli bya buwanguzi.
ebirowoozo byalina oyinza okuba ng'olina wootambulira oyinza okuba ng'olina obusibe bw'olimu naye kakkano obusibe Katonda agenda kusumulula mu busibe bayinza okuba nga baali bakuloga ne bakuteekamu ne bakusiba ne bakusiranya nga buli kyokola tekiraba mukisa naye gwe kakkana okaabirire Katonda Katonda agenda kukutula enjegere zonna Katonda afayina amaanyi agazikutula n'ovaayo Katonda afayina amaanyi agazikutula ate oba yataasa Danyeri mu bunya bw'empologoma empologoma ezaali zimaze ennaku nga ziri mu enjala ne bakwata Danyeri ne bamukasukayo Danyeri bwe bamukasukayo malayika wa Mukama nakka Danyeri awa obujulizi kubanga kabaka bwe yakeera ku makya najja n'amuyita n'amugamba Danyeri omuddu wa Katonda ali waggulu ennyo Katonda gw'osinzanga bulijjo Katonda gw'okaabiriranga bulijjo yayinzizza okuwonya Danyeri ati kabaka bwangaala obeere omulamu na Katonda wange malayika we Danyeri yalaba obujulizi ekiro ekyo yali wakati mu mpologoma naye ng'alaba Bayibuli egamba nti yamugamba nange yatumye malayika we n'aziba obumwa bw'empologoma empologoma yatezaayayuye yadde omuti empologoma zaafuuka piro Danyeri ne yeebaka n'atendereza Katonda basebo ne bannyabo mu nnaku n'emaziga g'olimu Katonda omwe agenda okutuma obujulizi agenda kutumira obujulizi bugenda kutuukako mu nnaku era enkya n'eggulo kyenva mbagamba nti awo wennyini we baakujeregera tosengukawo awo wennyini we baakulangirira akagatta ak'olubege wennyini w'oba obeera we bagenda okukulabira nga weenyoola we bagenda okukulabira nga ozimbye awo wennyini waakiri tuuka okusenguka bakulabe nga mu butuufu gwe yali talina kantu ng'ogenda mu nnyumba yo lekerawo okudduka olidduka kankubulire wennyini we bakujeregedde w'oba obeera wennyini we bakujeregedde w'oba obeera wennyini bazadde bo we babajeregedde w'oba bazimbira ennyumba ennungi ey'ekitiibwa abaali babajerega abaakulaba bajerega bategere nti mwasenza Katonda omulamu era wakaabirira Katonda nakka n'alabika ebirowoozo bya Mukama ebirungi gy'alina gye muli gy'alina gye tuli biryoka bituukirire kubanga wali Dawudi agambye tuzisome tuzimalirize tugire agambye nti nalindirira Mukama n'okugumiikiriza n'antegera okutu n'ampulira okukaaba kwange era n'anzija mu bunnya obw'okuzikirira mu bitositosi n'ateeka ebigere byange ku lwazi n'anyweza okugenda kwange era n'oluyimba olujja alussiza mu kamwa kange kwe kutendereza Katonda waffe bangi abanaalaba ne batya ne beesiga Mukama kakati bw'onoosenguka n'ovaawo by'ogenze banategeera nti walinga olya mukene bw'onoosenguka n'ovaawo by'ogenze banategeerera ddala nti wali oyambala akagatto kamu awo wennyini we bakutegeera woba obeera bangi ababadde balaba nga oyita mu mbeera ey'okubonaabona bangi balabe batye basinze Katonda n'obujulizi bwo buleetera abantu ababadde bakujerega okulokoka buleetera abantu ababadde bakujerega okwenenya kubanga agambye ti bangi abanaalabanga ne batya ne beesiga Mukama olwokuna lugamba nti aweereddwa omukisa omuntu eyeesiga Mukama atabasaamu kitiibwa ab'amalala newankubadde abakyamira mu bulimba. Tubadde tusoma Zabbuli eyo kati Ezabbuli eyana okuva ku lunyiriri olusooka paka ku lunyiriri lwaffe olwokuna nkugambye nti tosenguka awo wennyini we bakujeregedde w'oba ozimba w'oba ogumiikiririza ddala osanga oba oli awo Katonda wagenda okuwa ettaka w'oba ozimba waakiri ozinozimbawo rentals mu kazigo ako nga bwe bakujereze
nakutemera ekkubo n'ofuna n'oteekawo bwapati oteekawo rentals abadde bakujerega bennyini bagenda kukitunuulira batye batendereze Katonda bategere nti oyina Katonda bategere nti wakkiriza Katonda omulamu bangi abanaalaba Daudi agambye nti bangi Katonda bw'anaateeka oluyimba olujja basebo ne bannyabo oyimbye nnyo oluyimba olukadde oluyimba olw'obwavu oluyimba oluyimba olw'ennaku oluyimba olw'okusagasagana anti loosi anti oyimbye okuyimba oyimbye naye Katonda agamba nti ogenda kuyimba oluyimba olujja essaawa y'okuyimba oluyimba olujja etuuse basebo ne bannyabo ddamu amaanyi oguma omwoyo nti oluyimba olujja Katonda yali tutondera tatutondangako kuyimba luyimba lukadde tatutondangako kuyimba loosi wabula yatutonda ffe Katonda yatutonda tuwangule newankubadde ng'obadde oyimba luyimba lukadde ogenda kuyimba oluyimba olujja olaba n'Abayisirayiri Bayibuli egamba nti mu kiro ekyo bwe baali bava e Misiri oluvannyuma lw'okuyita mu nnyanja emyufu nga Katonda amaze okumega Falaawo n'amagye ge Bayibuli egamba nti Miriam muganda wa Musa n'akulembera ekibinja n'ayimba Abayisirayiri ne bayimba oluyimba olujja nga bava mu buddu nga bayise mu nnyanja emyufu omulabe waabwe Katonda amukubidde mu nnyanja emyufu baafuna oluyimba newankubadde nga gwe tomanyi kuyimba oyinza okuba nga obadde tolina ddoboozi liyimba ng'eryange naye ssebo tujja kuyimba tugenda kuyimba nkubulire anaaba tayagala tuwulira n'alekayo naye nga tuyimba bujulizi kundi ogenda kuyimba obujulizi ogambe bannange yenze wasi yenze nga nti eriyumba nkwegamba nga omuntu takutegeera nga Katonda promotion akutadde mu gundi akutadde mu office nga entebe yenyola bwenyozi bweti oyimba oluyimba olujja bw'onojingira mu office ojja kusooka ofukamire wansi otendereze Katonda gamba ojja kufuna n'ebyoluyimba omanye oluyimba olujja oluyimba olujja oba teruyina ki oba luyina ki gw'ojja kuyimba Daudi agamba kubanga ntebereza omusajja omulunzi eyasibanga mu ttale ate atandika atya okuyimba naye olwedde era Daudi mu ttale Daudi gye yayigira okuyimba yayiga mpola tewaliwo yali awulira nnyimba ze naye Katonda bwe yamuleeta n'amujja mu ttale n'amuwa obujulizi n'atandikira ddala okuyimba era yayimba ekitabo kyonna n'akiyimba n'akimala Katonda mwegwa Katonda atuukiriza tebereza omusajja omulunzi engeri gy'ayiga okuyimba agambye n'ateeka oluyimba olujja era n'oluyimba alutadde mu kamwa kange kwe kutendereza Mukama ogenda kutendereza Katonda kugambye gwe nti tomanyi kuyimba eddoboozi mbusimanya mbuwamire ekkovu ogenda kutendereza Katonda Katonda affe mwesigwa agenda kuviirayo omukazi nkugambye omukazi oli omukyala sikyamujjukira na linnya naye nzijukira kasimayo ke yakomawo nako n'agamba munnange weebale kunsabira embaga mbu bagikolera South Africa ngamba Mukama mulungi yajja nga yenna musanyufu nga alagira ddala nti n'oluyimba olujja Katonda alutadde mu kamwa ke nsaba Katonda ateeka oluyimba olujja mu kamwako ateeka oluyimba olujja mu kamwako muwala gwe oyite mu lukuubo tuyite ku mbagayo ateeka oluyimba olujja mulenzi gwe akuwa oluyimba olujja gwe gubadde bajerega akuwa oluyimba olujja ozaale abalongo Katonda asobolera ddala tewaliwo kimulema ateeka oluyimba olujja ogulewo kampani ogabe emirimu gubadde bakozesa ogabe emirimu Katonda akuwa oluyimba olujja Mukama mwesigwa Mukama mulungi Mukama mwesigwa agenda kikolera kubanga tewaliwo kimulema Mukama mulungi mukwano gwa mpuliriza obudde bwaffe buweddeyo naye
mbadde nsaba kigambo oba awulidde enjiri eno naye ng'oyagala kuwa Yesu bulamu mbadde nkusaba omukono ogumu oguteeke mu kifuba omulala oguteeke waggulu oddemu ebigambo bino bye nkugamba gamba ayi Yesu wange nkwebaza olw'olunaku lwaleero nkwebaza Mukama olw'ekisa ky'olina gye ndi Mukama nteeka obulamu bwange mu mikono gyo ssebo nsaba Katonda affe Taata osangule ebyonoono byange byonna wonna we nakusobya Mukama neenenyeza ddala kabaka w'abakabaka n'aliza ddala n'omusaayi gwo Mukama nsonyiira ddala kabaka w'abakabaka Katonda bulungi mpanise wange Mukama nzikiriza n'omutima gwange kirivu era ndokose sangula byange byonna nsonyiwa era onsaasire neegaana sitaani n'ebyo Mukama wandiika amannya gange mu kitabo butuukirivu ogawanduukulule mu bitabo by'ababi ogateeke mu kitabo ky'obulamu era ku lunaku luli ng'osoma abatukuvu bo abalonde bo nga nange mwendi weebale Yesu weebale Mukama mu linnya lya Yesu Kristo tusabye amen. Kale abaatudde omulundi ogusooka n'abaatudde nga muzeemu kwatula leka ffenna tusabire wamu. Katonda omulungi Taata omwesigwa Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu Taata tukwebaziza mu lunaku lwaleero tukwebaza n'olw'ekigambo kituwulidde Mukama Taata tusaba Katonda affe Mukama nsaba kabaka w'abakabaka abaana be abaatudde omulundi ogusooka abaatudde obulokozi omulundi ogusooka nsaba obanyweze Mukama naffe ffenna abazzeemu okwatula naffe tunyweze Mukama Taata nga bwe tukulindiridde Mukama teeka oluyimba olujja mu kamwa kaffe nyweza amagenda gaffe Mukama kitange totuganya kusagaasagana ne mu bulamu buno obw'obulokozi totuganya kusagaasagana otukuume otulabirire otuliise era otwambaze era otusanyuse Katonda affe olwane entalo zaffe zonna weebale Yesu weebale Mukama mu linnya lya Yesu Kristo tusabye amen. Kale mukwano gwange ampuliriza tugenda kukoowoola Katonda tugenda mukaabirira Dawudi yagamba nti nalindirira Mukama n'okugumiikiriza n'antegera okutu n'awulira okukaaba kwange tugenda mukaabirira edde mu Yeremiya 29:12 nti era mulinkaabirira era muligennoonya ne mundaba mulinkaabirira tugenda mukabirira ku lw'obulamu bwaffe ku lwa finances zaffe tugenda mukabirira ku lwa ggwanga lyaffe tumukabirire basebo ne bannyabo tumukabirire emisana n'ekiro awulira twawulira tumukabirire ku lw'eggwanga lyaffe twagala nakwebaza Mukama mu buli lunaku twokwebaza Mukama olw'omukono gwe ogw'amaanyi n'olw'okutuukwe okutazibye buli naku atuwulira kubanga abantu enamba eyali gye baali batadde ku bitanda gye baali bawadde ebitanda nti balwadde buli lunaku egenda ekendeera twebaza Mukama olw'ennamba eyo egenda ekendeera bagenda babasiibula mpola basiibuddwa bulamu Mukama mulungi tumwebaza era tugenda mukaabirira nti ne bana abasigaddeyo tugenda mukaabirira tumugambe ne bana abasigaddeyo naye basiibulwe nga baliwonyezeddwa tumukaabirire obulwadde buno obwa coronavirus buleme kuspreadinga banange nze nawulidde essanyu mpulira essanyu lingi n'abaana baffe abato abawatoto kubanga kyankangamu kuba nti abaana abato watoto baali affected nempulira bubi era nakabirira Mukama naye Mukama mulungi so okusiibulwa mpolampola era bonna Katonda tugenda mukabirira bonna abasigaddeyo basiibulwe ate tumale kabirire ku byaffe kale teeka emikono gyo waggulu Katonda omulungi Taata omwesigwa Mukama Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Taata tuwanise emikono gyaffe Taata
tuzze mu maaso go kabaka w'abakabaka mukama kitange gwe maanyi gaffe gweffe we tutajje wali tunadwani aba katonda affe otusonyiwe mukama tukola ebitali bya butuukirivu tukwonoona mu maaso naye tusaba osaasire tusaasire kabaka mukama tunaaze n'omusaayi gwo tunaalize ddala katonda affe tugyeko obutali butuukirivu bwonna mukama w'abakabaka mukama tusaasire gwa mukama tusaasire gwe katonda amaanyi gaffe mukama tusonyiwe sonyiwa obulamu bwaffe mukama sonyiwa katonda affe mukama tusaasire otusonyiwe mukama eggwanga lyaffe mukama tusaasire ng'eggwanga mukama tusonyiire ddala kabaka w'abakabaka osonyiwe obutali butuukirivu mukama osonyiwe tambi mukama osonyiwe ebirowoozo ebibi taata otusonyiwe katonda affe mukama otunaaze n'omusaayi gwo mukama tunaaze kabaka w'abakabaka byonna bye tubadde tuwesize mukama tubadde tujjukira obubi tubadde tujjukira ebitagasa obwesige mukama tubadde tubutadde mu bannabbi b'obulimba tubadde tubutadde mu kusamira tubadde tubutadde mu byoto naye tusaba osaasire tusaba osonyiwe katonda affe sonyiwa obutali butuukirivu sonyiwa kabaka w'abakabaka sonyiwa katonda affe omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu tunaaze n'omusaayi gwo taata tunaalize ddala n'omusaayi gwo tunaaze katonda affe taata naaze omuwala oyo akoowoola naaze omulenzi oyo akoowoola naaze Uganda yaffe mukama taata saasira tata saasira tata olw'obukaba n'obwenzi olw'obulogo bwonna bye tutabadde tutambuliramu taata saasira mukwano gwaffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu taata saasira osonyiwe sonyiwa katonda waffe sonyiwa abasumba mukama sonyiwa abakkiriza taata sonyiwa abakulembeze sonyiwa mukama kitange taata sonyiwa abakyala mukama sonyiwa abaami taata abaana basonyiwe mukama ffenna tusonyiwe katonda waffe twasobya naye mukama saasira tunaaze n'omusaayi gwo taata mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu ng'abaana bo mukama Abayisirayiri mukama bwe baakunenya bwe baakusobya n'obakwata n'obatwala mu busibe n'obatwala Babiloni mu busibe katonda affe mukama kitange taata ffe twetutwala mu busibe twetutwala mu kukemebwa naye tusonyiwe taata tusonyiwe katonda affe mukama tusonyiwe mukama kitange taata sonyiwe ebinoono byaffe sonyiwe ebigambo byaffe sonyiwe ebikolwa byaffe sonyiwe ebirowoozo byaffe sonyiwa mukama kitange taata tunaaze n'omusaayi gwo ssebo tunaalize ddala n'omusaayi gwo mukama omusaayi gwo gwe tukoowoola tulongooseze ddala n'omusaayi gwo katonda affe n'omusaayi gwo taata waffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu era nga twongera okukoowoola mukama twongera okukoowoola taata waffe tusaba katonda affe weegulumize tusaba ojja ofuge mu bulamu bwaffe taata ofuge mu bakyala mukama ofuge mu baami katonda waffe ofuge mu mukama mu Uganda yaffe oleete obulamu taata oleete obujulizi mukama oteeka oluyimba olujja mu kinoomu oteeka oluyimba olw'okulaakulana oluyimba mukama kitange olw'okuwonyezebwa oluyimba mukama kitange mukama olw'obugabirizi taata teeka oluyimba olw'okulaakulana oluyimba katonda affe mukama olujja nga bwe wateeka oluyimba mukama ka Dawudi mukama naffe omukamwa kaffe teekamu oluyimba katonda waffe teekamu oluyimba kabaka w'abakabaka teekamu oluyimba gwe katonda omwesigwa oluyimba olw'obulokozi mukama oluyimba olw'obulokozi katonda waffe oluyimba olw'okuzimba mukama oluyimba olw'okukulaakulana oluyimba olwa promotion taata oluyimba katonda waffe olwa salary increment oluyimba katonda waffe olwa mukama kitange taata territory enlargement mukama oluyimba katonda waffe mukama oluyimba olwa tuition mukama oluyimba olwa school fees taata oluyimba olw'okuzaala abalongo oluyimba olw'okuzaala katonda waffe oluyimba katonda waffe olw'okulaakulana oluyimba olw'okuwonyezebwa mukama teeka oluyimba ku buli kinoomu teeka oluyimba mu buli nnyumba teeka oluyimba olw'obujulizi mukama oluyimba olw'okutendereza mukama kitange taata oluyimba olw'okusinza mukama katonda waffe taata gwe tukoowoola oluyimba katonda waffe mukama olwa HIV negative mukama oluyimba katonda waffe mukama olwa corona free mukama kitange taata eri buli kinoomu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu oluyimba olw'okuwonyezebwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu taata gwe tukoowoola mukama gwe twesiga kabaka w'abakabaka gwe katonda awulira okusaba nga Dawudi bw'agamba mukama nti yakulindirira n'okugumiikiriza mukama naffe tugumiikiriza ssebo tetugenda kusagaasa
Mukama tetugenda kusagasaganya na taata waffe tetugenda genda mu masabo Mukama tetugenda kugenda Mukama kitange taata mu buyaye Mukama tulindiridde gwe ssebo taata tulindiridde gwe akola obujulizi tulindiridde gwe Mukama aleeta oluyimba Katonda ffe tukulindiridde Mukama nga Dawudi bwe yakulindirira Mukama n'omwambaza ekisa n'amaanyi n'onyweza ebigere bye Mukama n'omujja mu bitositosi n'oteeka ebigere bye ku lwazi n'onyweza amagenda ge Mukama taata nyweza amagenda omukazi oyo nyweza amagenda g'omusajja oyo nyweza amagenda g'omwana omuwala nyweza amagenda g'omwana omulenzi asaba mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu nyweza amagenda gaffe Mukama nyweza amagenda gaffe taata jangu ogaziye ensalo zaffe jangu otutemere ku batali kubo jangu otukole ebyekisa Mukama jangu okyusa omusaayi Mukama jangu oteme ku batali kubo Katonda ffe gwe twesiga Katonda ffe gwe tukabirira watugambye Mukama tera muligenda ne munoonya taata tuli mu kukunoonya wagamba tuli kukabirira tuli mu kukukabirira Mukama kitange taata ulira essala y'omukazi oyo akabirira ulira essala y'omusajja oyo akabirira Mukama kitange taata Katonda ffe taata omukazi akabirira Mukama omusajja akabirira taata waffe ayina ebyetaago Mukama ayina ebyetaago taata ayina ebyetaago Mukama ulira essala eyo Mukama taata omukazi oyo mwanukule omwana ow'obuwala mwanukule Mukama yanukule omwana ow'obulenzi Mukama taata teme kuba atali kubo jangu okola ebyekisa Mukama leeta obujulizi kabaka wa bakabaka teme kuba atali kubo Katonda ffe Mukama taata teme kuba atali kubo Mukama tutemere kuba atali kubo taata waffe jangu owonye endwadde Mukama jangu ojjewo amabanja Katonda ffe jangu ojjewo ebisiraani n'ebikoligo Mukama amabanja gajjewo taata mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu taata jangu okutula ebisiba Mukama ebisiba bizinesi bikutule ebisiba obufumbo bikutule ebisiba obulamu bikutule Mukama ebisiba Mukama kitange emirimu bikutule mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ebyasiba abayivu Mukama kitange taata bikutule kutula njagere Mukama kutula njagere kabaka wa bakabaka kutula ebisiraani Mukama n'ebikoligo rejection zikutule Katonda ffe Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu taata gwe tukoola Mukama kutula ebisiraani kutula amabanja kutula Mukama kitange agalwadde ga coronavirus gakutule Mukama ga coronavirus gakutule taata coronavirus Mukama muzimu gwennyini gwokya omuliro ogwo omuzimu gwa coronavirus Mukama tugukoolerako omuliro tugwambalira tugukoolerako omuliro tugumenyaamenya mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tukowoola omuliro okuva mu ggulu tukowoola omuliro okuva mu ggulu tukowoola ebyokulwanyisa okuva mu ggulu tukowoola ekitala ky'eggulu ekitala eky'abamalayika tukikowoola mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ekitala eky'omwoyo omutukuvu tukikowoola okuva mu ggulu tutematema virus coronavirus tukitematema mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tukitematema era tukikutula tukowoola omuliro okuva mu ggulu tukikumako omuliro obutasigalayo yadde Katonda tukikumako omuliro obutasigalayo yadde Katonda era tusiguukulula buli nkolo virus tugisiguukulula na buli kisimbe kyonna coronavirus kitafa w'omugulu kyatasimba tukisiguukula tukikumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu na buli nteekateeka yonna ey'omubi na buli nteekateeka yonna ey'okusiraana nteekateeka yonna ey'okudda emabega na buli nteekateeka yonna ekibadde kikaabya amaziga mukazi gwe ekibadde kikaabya amaziga muwala gwe ekibadde kikaabya amaziga mulenzi gwe ekibadde kikaabya amaziga musajja gwe ekyoyo kyonna ekibadde kutulugunya ebibadde bisulanga bikutulugunya ebibadde bisulanga bikwebakako ebibadde bikusulanga nga bikugoba emisinde byonna tubikumako omuliro tubiragira okufa tubiragira okwokebwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ekyoyo ky'amabanja ekibadde kyagala okutwaza ennyumba yo ekyoyo ky'amabanja ekibadde kyagala okutwaza emmotoka yo ekibadde kyagala ettaka lyo ekyo tukiragira kife ekyo tukiragira omuliro ekizimu musaayi gwo ekizimu ekya ebibadde bikwetoolodde olumba olubadde lukwetoolodde
olumba olwakusuula ku kitanda olwakusuula wansi nga tosobola kutambula olwawamba ebigere byo nga tosobola yadde okutambula olwakuwamba olumba olubi omuzimu ogwawamba ekibumba kyo ogwawamba kidinzo ogwawamba omutima gwo ne bakugamba nti olina high blood pressure ebyo byonna tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ekyoyo ekibi ekyakwambala ekyoyo ekibi ekyakwambala tukiragira kife ekyakwambala nekikuleetera ekisiraani nebikikuleetera ebikoligo nekikuleetera okusiraana nekikuleetera obutatunda ekyo ekikuleetera amabanja nekikuleetera losses mu business nekikuleetera okubulwa abaclient ekyo ekyoyo ekyo ekibi ekibadde kitwala ebibyo tukiragira kife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ekyo kiprima ekyo kimiscarriage tukiragira kyokebwa omuliro ekyo kya addiction tukiragira agalotolota agabi emizimu bye bakolera mu nnyanja basamirira ku lubalama lw'ennyanja bye basamirira bye bagenda ku njazi ne basamira ne bateekayo erinnya lyo bye bakusiba gye bakuba ebyoto ne basibayo ekifaananyi kyo ne bateekayo andaweyayo ne bateekayo akaleegako ne bateekayo enviiri z'omwana wo ne bateekayo enviiri z'omwami ne bateekayo enjala z'omwami ne bakuteekayo enjala ebyo byonna tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu omuzimu omubi gwe bakuwongerera nga bakuyola ettaka ne baliteeka ku malaalo nga baagala buli kimu ekikyo kife nga baagala owunye ekivundu ebyo byonna tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ekita relationship yo ekibadde kireta ku relationship y'okufa buli kaseera nyingira mu relationship nefa ekyo tukiragira okufa tukiragira okwokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu omuzimu ogw'obutamiivu omwoyo gw'okutamiira ennyonta y'obutamiivu ennyonta y'omwenge ennyonta ya sigala ennyonta y'enjaga eba ekizimu ekyo ekibadde kikuleetera ennyonta tukiragira kife mu linnya lya Yesu Katonda omulamu ogutayimpadde guke gulokole omukono gwa Mukama ogutayimpadde guke gutaase omukono gwa Mukama ogutayimpadde guleete obujulizi omukono gwa Katonda ogutayimpadde guleete obulokozi weebale Yesu omulungi weebale Taata waffe Mukama weebale gwawulira okusaba weebale mukwano gwaffe Mukama weebale Yesu weebale Mukama weebale Katonda waffe Mukama ekitiibwa n'ettendo byonna tubikuddiza mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye amen ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwo ayi Katonda n'okw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo amiina Mukama abanjagalire Mukama abansanyusize era addemu okusaba kwammwe kwonna addemu okusaba kwaffe kwonna lw'obwedde tugenda kusisinkana ku Bat Valley Theatre mu Bat Valley Theatre mwennyini bwe tusisinkana tubeera neyo ne lunch hour Monday to Friday kutandika ku ssaawa 6 paka ssaawa 8 then ne tubeera ne Sunday service etandika ssaawa 3 paka ssaawa 7 tuba tuddayo waka then ne tubeera ne night prayer yaffe ebeerawo emu yokka mu mwezi esooka mu mwezi Mukama kumpera omukisa nsigadde bampita Pastor Teddy na Luswa Bujingo ab'omuwado obusaba bampera omukisa Mukama abanjagalire mwebale kuyimirira mwebale kusaba mwebale